Kusinzira ku bantu abalabye akabenje kano nga kagwawo, kavudde ku mugoba wa motoka ekika kya fuso, ebadde etisse omusenyu, ng'eva bitundu by'e Masaka okudda e Kampala, okwabika omupiira ekiviiriddeko okutomera omugoba boda boda abadde asala ekkubo, wamu ne motoka ya Costa, ebadde eva e Kampala okudda e Masaka. Akabenje kavudde ku watipa y'omusenyu, kuba ye abuuseeko omupiira, bw'abuuseeko omupiira ng'ava eri n'atomera abaki, owa boda. Naruzi nga fetuwe no. Ayo tuwade kusipidi tono. Kupafe tuwade tuimiride wali nga kwa satina jura nga teka mbandu. Mukabu se kwa mpira. Wafuwa dinaru wana nyata suwa mbunda mpira. Mbalua nyenyo. Mpira nekukulacha. Nekukumuka kwa wafuwa di. Nagalo kumwana. Ate mbunu kanarumba. Kwa rumbi oli. Uwakosita. Uwakosita nena mbunu mkira mbunu. Kwa mingi demu na mbunu. Akabenje kano kabadde mu kkoone Nabbingo mu buddo obw'amalya g'ekyemisana. Kigambibwa nti kafiiriddemu abantu babiri okubadde omugoba wa boda boda ne dereeva abadde avuga emmotoka ya Costa kyokka nga we tutuukidde mu kifo akabenje we kagudde ng'emirambo gitwaliddwa mu ggwanika. Costa mukazi yatatudde maaso omutokunokunaku noono adavunakuufuwadi neto omutokunokunaku noono tandiboyi wewe kino kyonna bakumba kunakunaka wanu kino munamu mulamu leka naama abalala abakoseddwa mu kabenje kano batwaliddwa mu malwaliro ag'enjawulo kyokka ng'embeera gye bali mu mbi ddala. Batemye enteme okubajjamu nga. Abalala bagenze baliko ebisago bingi nnyo kubanga n'engoye bazire sena wana abamu nga bagenze bwere. Biriridde wano emabega wa ddereeva. Simanyi obaawo batatwala mwana w'ekisolo obaafuuka. Weyo ye ndabye ng'afudde. Ta wantu wano wali engeri gye walimu wali ekkoona okujulira ete emmotoka eyo n'okujulira ete. In the week wagwawo accident ezibiri. Waliwo accident yakagwa wali. Era ebadde forward. Embeera eno ereesewo akalipagano k'ebidduka kumpi okumala essaawa ssatu nnamba. Wetuviridde mu kifo kino nga poliisi erese kasirinji okujjayo emmotoka ezikoze akabenje nga n'okunoonyereza ku kivuddeko akabenje kano bwe kugenda maaso. Zubairi Lwalira ne Galiwango Shafik, BBS Telefaina, Gambuze.